Ngabali mune Uganda ya galo gaga wala agenda maso no kulabe ngeri jana lembe kama omo teka teka ya government ya parish development modo abaso bazimu kataleke nakasero ngabaita mchiwina cha wechi bagata ya chana nakasero market stores section babangu duwa kungeje bayenzo ganyura mkola za government ngabaita mkuteleke nsimbi abudu bisaso kupa mteka teka ya myoga omu kwa babangu dea labu dawebi na vyo vegasi ibiwa sende za government chukane vizibu lankanya atolu maliriza ni bajikolo kota Siza kugabana, siza kulia, wamuna za kulaba anga abantu bafe, baksesinga okwe wola, kumagoba aga singo kubama tono. Hava sobo, sibasa nyukwede, kula ya government ya emyoga, jivoge deko, ngele somu kulo jivali. Gamba, msume seza abana, tujane tujelo, nene tusume saba na bafe. Tujifine mkubetu yani, tusevinga sente, usoke wala ilo, nivanga la hivyo ya galo kushina business yo. Entezo kufuna lomi mbuzza. Bawa beta agabanji na hida tenga kukunji kwa sete Tegumala Tusaba hafazai Mbatu ugele kumu Mbade nduza Mkula ya Stolo myoga sako Yawawa milioni ya satu Katilimo milioni bisatu mungsa Makati ni webetu wade bilioni ya sete Tusuguro kujibu mkuli ya wate Sente wakatali kanake na kasero Richard Muchibi no muwani kasara chimuli Bogede kunkula kula netu kidua konga Wete kero kweze miaka chikumi Mchanga katali kanukatandi kibuawo Tugenda okuyoza yoza Okuweza emiyake chikumi Bogede nekunte katekezo kuzimba katali kanosa Kone vya tukibuako Musiga nsimbi ya lia wede duwa mulimo Tuline subi dene nyo government yoka developing Atene tudawo fefe nini Kubane registration ya gwada Ye abantu abakolera mu katale ke nakasero. Government erimu nteekateeka. Batugamba government erimu nteekateeka egenda kutulongoosiza akatale tuzimbira akatale tubeere mu katale akalungi ak'omulembe. Okukyaga tukyagaana ffe tubeereko mu kintu ekizimbe kikogaana n'omutindo ng'ensi bw'eri kati. Basimya ba KCC olw'enkolagana eriwo. Ejja tukwatisaako kulaba nga tutambula wamu nayo. Okutambula ne government ne KCCA kubanga fetala lya Kampala abasobozi abalala nabo basimye bakulembeze baabwe era nga basobodde okwongera abantu mu katale omulina abava ku nguudo tweyongerako ne bannaffe abava ku nguudo era okubeera nga tweyongerako bannaffe abava ku nguudo ng'akatale kaffe kajjudde Lugendo Crispo ne Buyondo George William bakusakidde eggulire lino